Enteekateeka bwe tujja Kabaka waffe mu buwaŋŋanguse. Awo wentandikidde wenna wenna atega amatu saako n'atadde ataddeko data wo, kubanga olaba puroguramu eno n'agenda okugibuulira abantu mu bwowembofu obw'ekika ekyawaggulu. Saagala mu nkwate bubi. Tumaze okukola enteekateeka yonna ejja Kabaka waffe mu buwaŋŋanguse. Njagala nsimbe essira ku bigambo bino wammanga nga ntandika puroguramu eno. Nze sikkiririza mu bantu bye bagamba okwogera obwogezi awatali bikolwa. Mpulira abantu nga bagamba era nga beesiba ku bintu by'amawanga. Bintu bino byenzize okubagamba bya nnaku, naye ate bye mbagamba nze mbawukanako kimu, ndi munoonyereza. Kaakati tutandikira wambagambye. Eno ye puroguramu esooka ku nnyingi zemugenda okulaba ng'ekigendererwa kyazo kununula Kabaka waffe mu buwaŋŋanguse, mu buwaŋŋanguse akomewo. Nyina enyiika ennyingi nga nze ekino kye nsobola okukolawo okulaba abantu mwenna abeetoolodde Kabaka, abataka abakulu b'obusolya, abalangira n'abambejja, ng'ebintu bino temubitutte nga kikulu. Olwaleero lwe mugenda okutegeera nti nammwe tusobola okubazzaako ebbali kubanga Stick around and I'll show you how I got a 2.25 E kafumu ka muwunda, njagala okubategeezaako sindika tagenda taliiwo. Empagi seddugge yeyo empagi ewanirira enju, kasita evaawo ennyumba egwamu. Tetugenda kugwira mu nnyumba eyo. Puroguramu eno nzize kubabuulira nteekateeka tugenda kununula tutya Kabaka waffe mu buwambe. Ekyokubiri, ebintu byonna ebya social media gwe nanyiiza oba gwe gwewanyiiza gwalaba, tugenda kusooka tubiteeke mu mabbali. Bannange, mbabuulira ngaera mbagamba, kaakati nno ndi serious oba njagala nkisimbeko amannyo era nga mbagambe olunaku olwaleero era nga tutandise enteekateeka. Ebigambo bino kambibabuulire. Ssaabasajja Kabaka tali mu ggwanga. Ekyatugambibwa nti yagenda kujjanjabibwa obulwadde obwetuwulira obutawona, ne tufuna okubuzaabuzibwa n'okufuna confusion olw'okuba nti nno ffe tulowooza tewaliwo bulambulukufu mu bitugambibwa. Eyo ffenna kye tulowooza. Nakuwala nnyo era nga nkoowoola ebimongwa abantu abatalina nnyo nsa mu kutegeera. Nsaasira nnyo abantu abeetoolodde Kabaka, mbasaasira. Mulabye n'omulimu omunene gwe mulina mu kutereeza ensi, naye ate nammwe muli beebafu. Kale ne neebuuza ddala ddala, kankitwale kantandikire ku Kabaka. Yes, Kabaka, Kabaka waffe oyo yennyini wango tabuukira walungi, ate era oyo wennyini kyukyu kalema kansinjo. Kakati neewuunya ng'era neebuuza ddala, mmwe abantu abali emmengo, naye kiki, naye kiki, naye kiki ekyaddala? Mazima ddala Kabaka waffe mutugambye mulwadde, katutwale ekyo. Nkolimira abantu mwenna abalya Kabaka mu ngalo nga is your boss, nga mukama wammwe. Sinnawulirayo ku ddoboozi lyonna eryeri abantu abakola mu bitongole nga musaba mukama wammwe akomewo. Waatali ani mukama wammwe? Sinnawulirayo ku muntu yenna ava mu lulyo lulangira. Kakati ebigambo bino ebisinga mbinoonyereza, mbimanyi, kambibabuulire. Nakuwalira nnyo omuntu akeera ku makya n'atandika okubuzaabuza eggwanga. Omuntu nga Kabaka mulwadde n'atandika obifuula ebyamawanga. Omuntu n'agamba, kambabuuze mmwe bassebo Abaganda abatalina nsa, mwe mwagala okutta Kabaka, teriiyo Munyankole, teriiyo Mukiga, teriiyo Munyarwanda nga bwe mubyesibako ayagala kutta Kabaka. Abaagala okutta Kabaka muli Baganda, ate muli balangira, muli balangira, muli balulyo. Ennaku z'omwezi nga 25 omwezi ogw'e-12 omwaka ogwa 2023 natumibwa nembaako puroguramu gyenkola. Puroguramu eyo nagifulumya ng'eriko omutwe ogwali gulaga nti nno abantu bakuŋŋaanya obuba bagenda ne babba Kabaka, Ssekabaka Mutebi asooka ekongojje, ne babukuŋŋaanya nga bulijjo bwe babubba. Kitutte emyaka nga 8 ku 10 nga babubba, ng'ekigendererwa kyabwe kusuula Kabaka ddalu. Puroguramu eyo nagikola gwegenda nga 25 ogw'e-12 2023 ku Christmas, nga njiwereza Baganda ng'ekirabo kya Christmas. Puroguramu eyo nagikola. Kaakati jja amawulire gafulumye nti Kabaka ali mu ddwaliro lye bajjanjabiramu abantu abaliko ekikyamu ku mutwe. Mujjukira bye nabagamba, mujjukira n'abantu be namentioninga. Kakati awo we tugenda okutandikira. Fe abamanyi ebintu bino, kambabuulire, noonya abantu 2 million, noonya abantu 2,000. Ssaabasajja Kabaka waffe atandise okujjanjabibwa. Si bino bino Germany si ki? Nawo kansimbe wakati. Siwakanya bujjanjabi bwa muzungu kubanze sibumanyi. Nange bwe nnumwa ngenda ne nnoonya omusawo. Ebintu bino mbibagambye n'emikono gyange ngizinze bulungi lwakuba temugiraba, nga mbyogera mu bulumi obungi naye nga njagala mbikuume nga byabwe wombeefu. Saagala kusongamu muntu yenna lugalo kati nga bwe nkoze. Emikono gye nkangizeeyo. Siwakanya Ssaabasajja Kabaka kufuna bujjanjabi. Kakati obujjanjabi obwo nze nteekawo amaaso gange ndabe bugenda kumutuusaawa. Kakati bwe bubadde tebulinako we bumutuusizza, kambabuulire. Twakoowoddeko ku buli muntu yenna gwe kikwatako mu bwakabaka. Njagala okubategeeza nga ndi wano Omutaka Kasujju Lubinga ekintu kino twakimutegeezezzaako ffe baani, era ngenda bababuulira. Twategeezezzaako ku mulangira bwe bakulembera obwakabaka buno, Kabaka Katebe. Oyo nno nga ye mulangira Juma Katebe, oyo akulembera emisambwa bwe bakulembera ne Ssaabasajja Kabaka aliko. Era ne tukola enteekateeka bwe bagamba nti Ssaabasajja Kabaka ayina obuzibu ng'era bamututte mu ddwaliro erijjanjaba abantu abalina obuzibu nga bukwatagana ku mutwe. Ebyo si bipya, temubitutiisatiisa nabyo. Wano waliwo ne Ssekabaka Ttembo, tubimanyi ebyo sikyali kipya, tosobola kukitiisatiisa na Muganda. Njagala okubabuuza ekibuuzo bantu mmwe, nga sinabagenda nnyo ku bantu, manyi njagenda gatta ebintu bingi olw'obulumi, naye mbitandike. Puroguramu eno ekwatagana kakati ku kujja Kabaka baffe mu buwambe. Bassekabaka bonna abazze mu kiwa ekya 36 nga Kabaka yaliko kati owa 36, kitegeeza ki? Nti wazze wabeerawo bakabaka ab'enjawulo mu bwakabaka bwa Buganda. 36 abo nno nga be batandikira ku kintu, naye nga naye mabega waaliyo abaasooka. 36 tubabalira tuva ku kintu. Mu biseera ebyo bwe bakulemberera obwakabaka baali tebalwala, baali balinnya nnyonyi, baali bajjanjabirwa Germany. Mu biseera ebyo bakabaka b'e Buganda newankubadde tekinologiya akyuse, bo baali tebalwala, baali tebafuna buzibu, famire zaabwe abalangira n'abambejja baali tebafuna buzibu. Ebyo ntera okuwulira abantu, sibinaako obujulizi. Waliwo abantu abagamba nti Kabaka baamuwa obutwa. Ekyo nze sikimanyi, sikimanyi, sikimanyiddeeko ddala. Mpulira ne bawanuuza, simanyi nakye bitegeeza, simanya naava agenti. Obwo bukodyo bwakubuzaabuza. Kabaka waffe mulwadde, abaagala okumutta muli Baganda, muli Baganda, muli Baganda. Ate okumanya muli babi, muli ba lulyo olulangira, mwe mwagala okumutta. Ekintu ekituuse ku Ssaabasajja nkibabuulire mu mutwe oba mu nnono. Mu nnono Ssaabasajja Kabaka singa ayita Ttembo oba singa atabukamuko mu mutwe, kiba kikolebwa kagenderere nti mu bukulembeze obuddako obw'obwakabaka ne mu lulyole temugibwamu muntu, kubanga aba ataddewo ekikolwa eky'okulaga nti mu kika kye oba mu baana baazaala oba mu ye kennyini singa mubaamu Kabaka gye bujja asobola okulamula obubi Obuganda olw'okutabuka omutwe. Kakati bwe mwakitegeera nti Ssaabasajja Kabaka temujja kumukomya bukulembeze, muwaayidde ebigambo ne muwaayira ebigambo ebisooka. Mujja kunsonyiwa nnyina wane ettaala lyaka nnyo. Muwaayidde ebigambo Kabaka kino, Kabaka kino, Kabaka kino bigaanye okukola. Kati mwasalawo abalangira abaagala okukyusa olulyo mugende obukulembeze bwammwe buve mu ono, ne mugenda mubba obuwanga ne mutandika ebbanga ddene n'okuwabya nga mukolagana n'abo abalowooza nti Kabaka ono bw'avaawo ne muteekawo owammwe mugenda kubba buli kimu, mugaggawaze abaana bammwe n'okufumbiza abaana bammwe bayingire mu lulyo nga bafumbirwa abaana abato abatategeera nnono. Mugigyewo ebintu ebyo, mbakoowoola ng'era mbategeeza. Kaakati ebyo byonna tubitadde ebbali. Olaba teri kintu kinnuma mu bulamu buno ng'okubeera nti abantu betulowooza nti babiti oba bategeera, onfuna boonoonya obuwangwa bwaffe, boonoonya obwakabaka, boonoonya Obuganda n'eggwanga okutwaliza awamu Uganda, naye ate nga bagamba nti ffe aboogera ffe balabe ba Buganda, ffe balabe b'obwakabaka, ffe aboogera ffe balabe ba Uganda okutwaliza awamu. Oba kitegeera? Naye ng'ate bo be balabe b'obuwangwa, be balabe ba Buganda, era be balabe b'obwakabaka. Ekintu ekyo kiruma nnyo. Awo mbabuuliza nti Abaganda baakuno ani abaluga? Tetutegeera, tuli basiru obutategeera nti bano abasajja okubeera nti babuzaabuza bi statements byabwe bavaamu tebikwatagana ku Ssaabasajja Kabaka. Era bannaye muyinda oli abamala embabo kubababulizaako nti bannange abantu bano ebi statements bye bakola bya kiyaaye. Ffe tetubeerangako balabe ba Buganda, tetubeerangako balabe ba Bwakabaka, naye tulina bye tubatangaaza ne tuvaayo nga ffe abalumirirwa bazzukulu ba Buganda. Oli nenvayo ne nga nze muzzukulu wa Muyingo neddira musu, waliwo ekitagenda ekitali kituufu mu Bwakabaka. Kitegeere ne bavayo ne babuzaabuza nga ffe aboogezi bwe tuli aa twenoonyeza byaffe ffe balabe, naye ng'ate bo be balabe b'Obwakabaka, bo be balabe bwa Buganda. Ekyo kikazi kinnabbosa be balabe b'Obuganda. Ebyo abataka abagwagwa babadde wa Museveni be balabe ba Buganda. Mayiga be balabe ba Buganda. Statement si Mayiga ne Nabbosa ze bakola tezifaanagana ku Kabaka. Saagala mwerabe. Kuva ddi ng'abataka mugende wa Museveni, era kuva ddi ng'Abaganda baavu nnyo okubeera nti Museveni yalina okukontributingira ebyo ebigwagwa ebitaka abakozi be simanyi okugenda okulambula Ssaabasajja Kabaka. Kuva ddi mwagala tulowoozesa nti mu Buganda temuli basajja bagagga basobola kubeera nga bafasilitatinga bataka kugenda kulambula Ssaabasajja Kabaka gyali mu bulwadde nga tetumaze kuleebeeta wa Museveni. Abo bakozi ba Museveni era abakozi be abatumeeri bakomyewo lipooti. Bwe tubagamba nti Kabaka baamuwamba abo abantu temuwulira, temukitegeera. Kati kambajjukize ekibaluwa ekyafuluma ambasada wa Namibia kye yafulumya, yatugamba nti Kabaka ali Namibia mu ddwaliro erimu lyetwasobola okuzuula nti lyabalalu, naye nga saagala mwerabire Mayiga yasooka tulimba nti Kabaka ali Germany yagenda kujjanjabibwa, nga n'okwogera nti ali Germany yagenda kujjanjabibwa, era waliwo akasita akamuteekwako. Teyakoma okwo n'atulimba nti Kabaka ali mu kuwummulamu. Tugenda okukizuula nga Kabaka gy'atugala ali mu kuwummulamu, Kabaka ali mu ddwaliro ly'abalalu. Statements tezifaanagana, naye nga ambasada yakola ekiwandiiko ekyo yagamba nti omuntu yenna nga weesobola okkirizibwa okugenda mu Namibia ng'oyise mu mateeka amatuufu okulambula Ssaabasajja Kabaka. Kye yali ategeeza kasita ofuna visa n'oyingira ki n'oyingira e Namibia osobola okulaba Ssaabasajja Kabaka. Lwaki mmwe muvaayo gwe kinnabbosa simanyi wakutta abataka abagwagwa ne mugenda ewa Museveni, musimanyi muli mukusaba Museveni abawe olukusa, simanyi ayogereko ne pulezidenti munne ow'e Namibia, simanyi akkirize abataka abawe security okugenda okulaba Ssaabasajja Kabaka. Lwaki oyagala tulowoozesa nti pulezidenti w'e Namibia yawamba Kabaka nga Museveni alina okuinterveninga akkirize bano abagwagwa bagende bamulabe? Lwaki musiriwaza abantu? Lwaki mubuzaabuza abantu mmwe bantu mmwe? Bannange, ensonga za Ssaabasajja Kabaka teziriimu bwerufu yadde. Mulina okukimanya tubagamba nti Ssaabasajja Kabaka yawambibwa. Abo abasajja bamuwamba Museveni, Mayiga, Katende n'ekyo ekikazi kinnabbosa be bawamba Kabaka. Mu lukiiko ennaku ezo emabegako awo waliwo omutaka eyagambako Kamayiga nti ffe abeesobola lwaki tetugenda netulaba Ssaabasajja Kabaka ne tumulambulako, osanga tusobola n'omutwala akalagala akaganda. Mayiga yagaana. Oba tu mu Buganda tulina abantu abeesobola okugenda okulambula Ssaabasajja Kabaka, lwaki otwala abataka ewa Museveni? Ki ekibakutwaza wa Museveni? Oba mu Buganda tulinamu abantu abalina ssente nga basobola okukontributinga ka tiketi eri Kasujjulubinga avunaanyizibwa ku Kabaka agenda alabe Kabaka, lwaki otwala abataka ewa Museveni? Oyagala tulowooza nti Abaganda banaku nnyo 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 nnyo, Abaganda banaku tebalina ssente ze basobola kukontributingira bataka kugenda kulaba Museveni, sorry, kugenda kulaba Kabaka gyali mu bulwadde. Abaganda muli kuki? Lwaki tumanyirwa okutuuka ku sseeyo? Era mwe mutalaba nti Kabaka bamuwamba. Bali abakozi ba Museveni bagenda wa Bwakabaka kuwenda nga bazza lipooti. Tetulina kintu na kimu kyetugenda kukkiriza kwa abasajja bammwe abataka abagwagwa be mugenda okutuma okugenda okulambula Ssaabasajja Kabaka. Tetulina kyetugenda kuwuliriza. Ke Junior nze gw'olaba essaawa zino ndi ku kyeyo, naye gwe weewuunyemu nti famire yo nga baagisenze. Gw'omanyi obulumi bwe tulina ku gavumenti nga famire yo baagisenze mu mazima. Twazimba nga baliriddawa. Ndi ku kyeyo essaawa za kati simanyi bantu bange ki kye baliko. Famire yo baagisenze. Famire yange baagisenze, mukyala wange n'abaana bali wabweru. Essaawa zino ndi eno ndi mu kubonaabona, akayumba kange ke mbadde n'akazimba. Naye mu butuufu tugenda kuddawa ddala omuntu wa wansi. Yo Stabex basobodde ogirekawo ne balekawo ebintu. Kwegamba tuli mu nnaku njereere, tetulina ngeri gye tuyinza ku expressingamu kintu. Gwe teeberezaamu essaawa za kakati nga tolina bantu bo, naye ng'ennyumba yo baagisenze. Ng'ennyumba yo baagisenze. Kati gwe lwaki wagenda mu lutobazi? Wali tomanyi nti swamp? Junior, kankubuuza ekibuuzo ekisooka. Essaawa za kakati ng'olese ekyo, tunuulira Enammanve zonna, kampuni eziri Enammanve. Nammanve waliwo okyawo. Lutobazi ki? Kampuni ezirimu tetumanyi bannyinizo, naye bo we bali. Naye ffe omuntu wa wansi kwegamba tebaagala tubeereko ke tubeerako nako. Kati essaawa za kakati abantu baffe bali mu kubundabunda. Tuli eno mazima twerekereza ne tubeera mu kubonaabona. Akayumba kange mbadde naakakamala, naye essaawa za kakati abantu bange simanyi na ki kye baliko. Simanyi kye baliko. Naye bo abantu mbu order from above, order from above kye ki? Junior, abantu twayingira oli muntu mubugumyeko. Twagenda okusenda okuggyaawo. Aba abantu okugulawo bupoloti, abantu okuzimbawo. Nema yo yaliriddawo essaawa ezo. Nema yo yaliriddawo essaawa ezo. Amu weeri wo waliwo ki? Kasita naawe okyogedde ku live. Amu yo weeri waliwo ki? Si lutobazi olwo lwonna.